njagala okutwala omukisa guno okwaniriza ku show yaffe mikwano gyaffe mwenaabwe tuli mu buwambe bannanga abatava ku show eno yonna gye muli olwaleero naye batono abali awaka beebo abakolamu naabo abakolera gavumenti n'ebitongole ebikozesa amateeka agamba nti public holiday n'egyo empisa yonna yonna abantu mbasanze bali mu kutambuza bigere bali ku taxi bali muki kusobola ogenda okukola njagala okusaasira abo funye ebizibu nga mukwano gwaffe Bugoba yafiirwa kitaawe gwe twaziise ku lunaku lwa ku Sande mukwano gwange Godba Tumushabe yafiiridwa taatawe ku myaka 84 nze mba mulaba abo yabakyali muto wange kuba Katonda nze namusaba emyaka 10 twakola amendment kaffe so kati bamusinga emyaka 11 mikwano gyange waliwo ekitabo ekyafulumye wiiki ewedde bakiyita The Black Tax 150 years of theft, exploitation and dispossession in America. Ekiraga America bwe yakozesa omusolo gutalimu bwenkanya okulaba nga abaddugavu basigala nga bwe bali. Kyova olaba abaddugavu be basinga obwavu mu America. Kitofu. Bolaba nga abaddugavu succeedinze be babaddugavu abajja nga slave trade ekoze eki wedde ne bali be bayita baboyizo okuyita bannansanga ba America baavu nnyo kyova otalo embadde nyina ku musolo gwe tulaba wano ti omusolo oguli mu Uganda gwina ekigenda ogoba abantu so ekitabo ekyo tukinoonyeeko tukisome tukyetegereze era nja kutegeeza era ne abakulembeze baffe membership yonna nti olunaku lw'enkya tugenda kubeera mu district y'e Masindi twabale badde leero tulina okubeera Hoima naye ab'ebyokwerinda baaganye programu zaffe okukola kyekubeerawo ate nga twagala okwogera n'abantu nga tetwagala bunyo tiya gas so enkya tugenda kubeera Masindi okusinga district eziri awo nga 2 nga 3 tugenda kubeera Lira okulaba okusinkana ab'Elango nga 4 tugenda kubeera Ggulu okusinkana districts ezaali mu Ggulu district nga 5 tugenda kubeera Kitugumu nga 6 ku Mande ejja tugenda okuddayo Hoima so mwetegereza programu ezo buli omu yeeteeke waayina okubeera tusobola okulanga tukwasaganya programu zaffe bagaliza okuwuliza obulungi olwaleero kale Harold Kaija musabawandiisi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change FDC kanso nikiza mulwanirizi w'eddembe era munamateeka nsanyuse nnyo ssebo ate obagembu kanso wa Kaija kasooka leero ne bwakola ensobi olwaleero pulezida wabitandikirawo kati leero neesiimye abaweereza bo message muweereze nga mwegendereza nange nyina ntaasa munamateeka waali kanso nsanyuse nnyo buza abalaba Salt nsasinze abalabi ba Salt ndi musanyufu nnyo okubeera wano omulundi oguddako kati tuze wano kwogera ku bya abakozi lunaku lw'abakozi okukola kintu kyamaanyi nnyo kikulu nnyo twetaaga okukola tufune entaasa tufune ekyokulya ate tucontributinge ku ggwanga lyaffe n'okutaasa obulamu bw'ensi kubanga nature yetuwe emirembe yetuwe ekyokulya ate bwebanga nature nnyonoonefu tewali future yena gye tulina ate n'obulamu bwaffe bwaleero bwonooneka ennaku zino wasimba nnyo amakanda mu nsonga z'obutonde bw'ensi yes kubanga nga awatali butonde bw'ensi tetulina gye tujja ddagala eddagala lyonna lyolaba wano liva mu butonde bw'ensi enkuba gye tufuna kulima eva mu butonde bw'ensi emmere gye tulya eva mu butonde bw'ensi naye ate obutonde bw'ensi bagenda babwonoona abantu abatategeera obutonde kye bututaasako kye butuyamba oba abatafaayo kubanga ayinza okukitegeera naye ng'alaba nti kenfuna akasente nenkateeka ku nsawo yange n'abalala ne bwe bafa si kiriiko kati abantu abali selfish oba abantu abali ignorant
tulina okukendeeza ku ignorance nga raising awareness ate tulina okulwanyisa abatafaayo ng'akimanyi naye ng'ayonoona lwakuba ayina criminal mind oba nga ayina profit motive nga yokka gyasinziirako okukola obulamu obutonde bw'ensi bwononefu nnyo mu Kampala ne mu ggwanga lyonna entobazi olaba bagenda baziyiwa mu sementi buli lunaku bazizimbamu ekyo tekituyamba ate tekiyamba ggwanga ate abaana baffe bagenda kufa ku bintu ebyo kubanga Kampala yensi esinga y'okubeera polluted so olina okuvuga n'ogenda we Kampala n'olumba ekibira n'ofunawo empewo ekuwa obulamu ate tolina okubeera mu Kampala nnyo kubanga emiti buli lunaku bagitema entobazi bazirumba so tulina okwetaaza lwaki tuva wano lwaki kati tuli mu kintu kya climate emergency wenjogerera abantu bayita nga abantu nga 7 bafudde e Kenya mu kintu kya flooding ate bw'oba olina entobazi n'ebibiramu flooding tekukosa nnyo enkuba ejja kujja naye nga ebeere contained so lwaki tugenda mu kukuuma obutonde kubanga awatali butonde tetulina bulamu naffe tetuliiwo kale Aaron Kiza ye munamateeka mulwanyizi w'eddembe ly'obuntu gwe tuli naye olwaleero tutumiddeko mukwano gwaffe Godfrey Kiwanda Suubi atutegeezezza nti ali Fort Portal ali mu bikujjuko ebya olunaku lw'abakozi gye tugenda okukwatibwa olwaleero ekibuuzo kyangu kye tugenda okubuuza nti gwe eyo gy'osinziira omukozi olaba nga embeera gy'okoleramu yeeyagaza kyekibuuzo kye tugenda okubuuza nga tunuulidde embeera y'abakozi mu ggwanga Uganda butya bweri wakati mu bikujjuko n'ebijaguzo bya International Labour Day. Kayijja ntandika naawe nga bulijjo bwe tubanga olwaleero tujaguza olunaku lw'abakozi n'omwaka guli twalujaguza neguli waliwo ekikyukamu mu mbeera abakozi mwe bakolera mu Uganda tulyoke tuyingire olwaleero mu bijaguzo n'okujaguza nga tulaba tulina kye tucelebratinga mu mbeera z'abakozi. neyanzege mu nsi efanagananga eyaffe mu luzungu ekiba kifuuse ritual tutuusa mukolo fuwano mu Uganda yendowoozayo si endowooza yange kubanga genda onoonye vidiyo y'omwaka oguwedde ya Labour Day enkeera sikulu batta minisita wa Labour omwana ng'amukubye essasi olw'okubanga ali bubi newajja ntana n'okubawulira bonna munaga nti bannange kyayogedde oyo hiro waffe bamwita hiro waabwe n'owulira nenamba emu kyeyagamba nti abo babeera nebibateeka byetaaga nga balaba si kinene nnyo. Labour yaani era olunaku lwa kutandikira ddala omuntu alina okutegeera lunaku lw'abaani teboogera ku ffe Labour Day Labour Day boogera ku bano bayita ba blue collar jobs bano abambala ovuro boyinza okugamba omukozi wa wansi yes era be baali balulwanirira Labour Day ng'etandika abantu abo babakozesanga akasanvu okuva ssaawa 12 ng'eriyo n'amutuusa 2 ez'ekiro of course mugana kyaliwo usanga omwana yali ku kyuma ekyamafuta nga yakoze okuva ku makya omusajja amulaga mbu ojja genda kusaawa 4 ez'ekiro ng'ate mu mateeka bagamba engeri y'amafuta n'ebizibu byago omuntu yali gakoledde ssaawa 6 n'avaako ne bateeka ki omulala nti oluusi aleme kukola strategies naaga amafuta okubeera ng'ogeneeringa muganda ng'amanye ebyayo nti galwaza naye olina omusanga kumuze ki amutaddewo nti soka kati nga abakozi abo balwana ebimu kwe baali balwanira mwalimu ekyokendeeza essaawa aga emirimu gye tukola gizitowa so ndi oli mu kirombe gw'osulama broka gw'okola nga bo balaba ku site ne balwana bo ne ziwera essaawa 8 ekyebuuzibwa mu Uganda abakozi boolaba mu zi factory bakola essaawa 8
bali eri bali mukola ki kulaba era n'abalala olwetwagirwa ndi bagiyita lebadde n'abalala gye bakola tebagikoze eki tebagiwadde wadde nga bakama baabwe baliki bali ku lebadde niwabawo issue endala eyali enkulu ya minimum wage nti wabeerewo essaawa kuba bo baezaabwe bakolanga ki za ssaawa tiwakiri essaawa era mu America tola Labour Party yagirako eyo ticket waliwo mukwano gwange muto wa Honorable Salam Musumba kati Mungereza amaze emyaka nga 3 yangamba yasooka n'abeera nga muwagizi wa Labour Party na shift yakatwa conservative nga bakoze eki bongedde ku minimum wage pa awaga nga yakyo juzi nade njogera nti kyechi kuwagiza guwagira haina kubanga ina kyalete kiso obulamu bwo nagamba nawe amwe conservative kubanga bampa better deal bonga wajja nti naffe tuongere ku sente sandikirwako mu Uganda bakugamba yo si issue egenda kugoba ne ba investor so kati uki ovulambo osanga omwana nga omwezi bamuwa sente ezitawera mitwalo mwenda kubanga baba sasula 10,000 kaya chewonyisa minimum wage eri mu mateeka gaffe mu kumpapula mwezi bagigano kola bagigano kola yes mbwego abaki ba investor kakati ba investor bajja kulwani kadali mbuuza abaana abali emukono waliwo twatufuka omuvuka twatuvudde ugundi eastern eyo ne tumutwala genda okulabanga wali abantu bangi ne mbuuza nti ano naga nti obalaba abo buruumu eyo esulamu abantu 8 ninga bebaka mu shift abana bebaka kubanga bebakola ekiro nagoyakaza n'abakola ekiro ne bajja nga bakyoza kakati ne babuuza oli wafunye girlfriend we kiba kitya kubanga ekibabeeza abaana mbwe ennyumba ya mitwalo 5 buli omu aleeteyo omutwalo ki gumu oba 15 asobola okusevinga ku giri omwenda gye naggayinza basasula ssente buli lunaku lwalwadde nga bazisala kubanga yezze bazikosinga buli lunaku nga waliwo layikiruhuudu okufuna emitwalo 7 oba 6 omwezi fuwano minimum wage ki si kikulu minimum wage si kikulu essaawa si kikulu oli asobola okukwabya kati ntudda ku safety omwekanso yate okuweza naffe abafuna buzibu ajja kukubula emisango emeka egijja waliwo kambule gye nawulira era oba olupapira luno nalwijja wano nga kambule ezo eziri ku Jinja Road nti bwekyuma oli bwekimutta they fake an accident nga musula ku kkubo mbwalaka yabadde atambula namusuula oli bwamenyebwako omukono just we ne bwokebera empapula nga teziwera na mwezi just wandoze mulimu story endala gye nalabyeko olumenyeko omukono banoonya bamanipulatinga ne balooya baabwe era abasinga tebabawa na contracts kubanga embyogera kuleba waliwo appointment letter weziri kubanga appointment letter eraga diri wampa omusaala nenda lwampa omulimu ompa omusaala gundi meka bwenfuna ebizibu bijja bitya endagaano yaffe kutiwana abasinga tebalina endagaano ekuwa omulimu mukamawo n'abanga nti ono omukozi wange akeera ku makya nagamba wano bayuga nti trespassing gusikumanyi ono sikola ki naye nga wabadde okola ne bajja nagoba ebyo balowooza kakati olwaleero bategesa omukolo abagenda okwogera nze ne Aaron abatali kiriyese era nawulira mbu ne speeches bazikebera musooka kusubmitinga bamanye mbu teri ekigenda okunyiiza omukulu naye nga ono olunaku lwali badde lwakunyiiza enkubuulire ekinnuma abakozi kweyogera yes nti bakama baabwe muli wali eri tugamba nti abakulembeze baabwe gye bali yes abasalawo National Association Organization of Trade Unions in Uganda gundi Wilson Ashawe ajja kubeera ku mukolo abakulembera abasomesa bajja kubeera ku mukolo abayonatu kati seriye eddoboozi y'abakozi naye nga ani ayogera tugota kimanyi mu speech zonna soka mu State House sikimanyi badde sikimanyi nawe okimanyi mbuzisookayo balabe ne bagamba bino tojja byogera bwe bagiraba nga Tony yonna bayiza okugamba otagenda kukola ki tagenda kwogera kandi banoonya aboogera nga bonna beebaze bannamwe twebaza nnyo abakozi abafunye bwe bati abakoze batya
kuba ono naku sigenda kwogera ku unemployment njogera kwabo abali mu kukola abantu abali mu kukola bali bubi abantu bayisa batya omukozi house girl ewaka awaka ojjukira omupakistani abapakistani 12 abarepinga omuwala omu Munnayuganda omusango gwabulirawa tegwabulira mu bitongole ebya gavumenti ebyali badde nga biri kusaidia Munnayuganda naye nga bimukoze ki bimuleseeyo bano ba investor abaana ba Uganda mwesirwaza n'okwesirwaza gwowona akola ki bano bola Kaija kyova ogamba nti olwaleero ebikujuko bye tugendamu olwaleero it's a ritual ewamuno mu Uganda ritual mu nsi endala gye batwala kubanga olwaleero ne leba movements olwaleero abo batudde awo bameka abasasula sente za NNSSF abagenda okubola abavuze akamotoka aganene bameka kuba bonna balina bukampuni bameka abasasulya sente eza NSSF nga asasulira abakozi be buli omu alwana kulaba nga tabakola ki tazibateerayo kati omuntu emyaka gye gyali badde egy'obukozi nti bw'ali wumula nga takwedde gavumenti abeeko n'akasente n'abanga akamuterekerwako nga tekakola ki tekaliyo kyovola social security wano mu nsi nga mubazungu emu ku nsonga social security okufuuka issue ya UN emu ku bagenda okukizuula mbu ebimu ku byaleeta world war gundi campaign ticket ya Hitler yali kuba n'abatalina mirimu nga tebalina kyakwambala tebalina kyakulya tebalina basula daga social security nti omuntu embeerawo bw'abeera naddala mu biseera nga talina mulimu omuntu oyo aba mubi nnyo aba talina kyagwa aba tatya losi Kaija soko simbe wakati awo Council Iron Kiza eddembe ly'abakozi mu Uganda weriligo olaba bwoti nga omulwanizi w'eddembe ly'obuntu olaba weddembe mu bakozi n'abakozesa wakati awo mukola emirimu mu kufuba okwetuusaako ekyokulya n'okutambuza obulamu abakozi eddembe lyabwe weriri weriri mu kisinziira diguri naye weriri liramba okufu mu mateeka naye abakozi abangi tebalitunulira tebaliraba tebalifiiringa bwemba nsobola kukolesa ekigambo ekyo kubanga abamu tebamanyi nti balina n'eddembe balowooza nti okukola just omuntu aba akuwadde favor mu ngeri emu kituufu aba akuwadde favor kubanga abantu bangi tebalina emirimu mu nsi yaffe ya Uganda teriimu naye takukolesa nti akuwe favor aba akukolesa kubanga mulimu kyakwetaaga nti mulimu skill mulimu knowledge oba mulimu time gyogenda kuwa so dembe eriyo kutegeera okwoza otya otandise ddi okukola saameka nga Kaija bwayogedde kimu mu byaleeta Labour Day ya Labour movement ya US okusinga ya US nga bateekamu okwekalakaasa eventually ne mu India ensi yonna nga mulimu even movements nga communist party communism nga n'abawandiisi bangi eventually olunaku ne balukkiriza kubeerawo mu Uganda mu theory rights mweziri nyingi oba ekintu ekyetaaga amateeka g'abakozi tulina ago ama-office g'abakozi tulina agawula ekitaliiko translatinga mu nkola ebintu ebyo okuteekesa mu nkola eddembe eryo oba ebiri mu biwandiiko n'amateeka kyekizibu kubanga eteeka bwe ligamba nti omukozi alina okuba ayina written contract kati minisita akozeewo kyawo oba Labour office omukozi alina okufuna leave nti alina okufuna leave tezifuneka ate jjukira abakozi bangi omukozi alina okusasulwa overtime bw'abanga akoze okuyisa mu budde abakozi abangi aba Uganda bali mu informal sector so ali informal sector eyo ngumu omuntu oli ku mobile money omuntu oli mu dduuka omuntu oli casual worker nabo babeera bali balance so awo obugabe bwo bugenda okulinyirirwa nnyo nnyo oli housemaid otandikirawo okubanja oli housemaid
ovudde ekisolo ovudde kabaramaido ovudde padde ate nga sina mutawuni ovudde eri wala nnyo ebitabo byo bitini anti akugambye kanfunire wobeera waliwo ayagala omukozi genda okole beera wampisa nnyo wuliriza mukama wo otandikirawo okusaba contract ne tawuni togituukamu bakuleeta ova ku baasi wa boda bakulinze Kampala togimanyi obulamu bwo bwonna buli mu nyumba y'omuntu ye Kampala yo geeti y'omuntu ye Kampala yo kati awo obugabe onaabufuna otya tobumanyi ate n'obukolesa tagenda kukutuusako so waliwo ekizibu ekiri structure kiri systemic ebiragiro weebiri mbuuziza Kayija mu ntandikwa nti alabawo enjawulo ku bwe byali ne kati bwe biri gwe mu ndabayo olaba nga tulina kye tutambulako buli mwaka bwe guyita ne tugenda mu bijaguzo olanga waliwo ekituukako no nze ndi mu nazaalirwa nga Museveni ali mu rutaro so bwombuuza nti waliwo enkyuka ndi musajja mukulu naye ate ndi musajja wa Museveni simuwagira naye ndi musajja we wanjagala basaagala kubanga nga ngenda okutegeera musajja nga ndaba ali president ne kati nkaddiye ndi kumpa okuritayaringa nkubuulira ekyo obukozi bwange oba n'embeera gy'abakozi ngitegeerera comparinga Museveni against buli kimu so buli lunaku ndaba musajja omu ng'awa speech ku bulamu ku bugabe bw'abakozi so ku leve eyo tewali njawulo okuva edda nedda abasajja bano bajja ne so-called revolutionary mentality nti bazze okukyusa ekintu ne barambuka bulungi abamu nga ba even socialist naye Museveni bwatuuka wano n'akyukirawo naye mblesinga capitalism ate mbi nnyo ewanika investor waggulu w'eggwanga bw'oba owagira owanika investor oba foreigner ku omugwira n'omusukulumya nnyo okusinga munnansi n'olowooza nti asinga omugaso kusinga nabanne n'abantu banno abaganda bo abanansi citizens eyo beera nsobi at a philosophical and strategic level kubanga abakozi bonna abangi babeera banansi buli munsi yonna ne bwe beera America oba ne Dubai abantu abangi abakolayo babeera bansi so tosobola kugamba nti abanansi sibakulu nnyo ku nze ate n'otiitibya nnyo abagwira so tekiyamba nnyo labor rights tekinyamba nnyo kubanga ne kati n'obwolaba foreign investors ne local investors first of all kiri wired kugamba nti capital wo most likely local investors tebagenda kugifuna so tebagenda kufuna benefits nga tax holidays nga chichichichi naye n'ekizibu omukozi akola foreign investor wakulaba nnyo kubanga foreign investor yagenda kukuba essimu ku State House se police n'obwobadde omuguddeko omusango nti andrapinze amparasinze baganye okunsasula tewali kigenda mu maaso olowooza waliwo ekisobola ogenda mu maaso nga DPC afunye koro kuva State House nti ogwo omusango guli sensitive nnyo omukulu agulina mu interest ono abadde abuuza nti Abapakistan kiki ekyalaga wakati omupakistan wano omukwatako baali bamondi ndowooza bali mu kusuubusuubuzi bwa motoka eyo enakawa kyenzijukira omuntu omunene mu Uganda yewakala omuntu omunene mu Uganda akola kyayagala so omuntu omwavu mu Uganda wakufa ekikana kinyonjera bulungi ate nkiddamu omuntu omwavu mu Uganda wakufa kubanga ekyokusooka oluusi aba tamanyi kyakukola nobwaba amanyi kyokukola tamanyi wakolaga nobwaba amanyi wakolaga tiwali amuyamba bwanga atuuseyo so tulina okufuba nnyo ne tuva mu bwavu gavumenti obwavu tutekwa buvaamu nga tukola kyengamba era bwengamba ekuba kukola tulina okukola embeera yombi naye tulina okugikoleramu nga tugimprovinga naye ekinene nnyo
bino labour rights bye mulimu tebigenda kukyuka ng'obukulembeze bwa Museveni buli wano kubanga bulemerwa okuba wa labour rights kubanga ye custodian kubanga n'amateeka agalina tebaagala kugimplimenti nga lwaki olowooza nti amateeka agaliwo tegali implemented omanyi tetwetaaga rights nga ziri ku lupapula no twetaaga rights nga nzibulira mu nsawo nga bwe mba ngenda eri Kiira ku kyaliro ono nga ndinawo okuyita n'oluguudo tetolowooza nti ojja kufuna labour rights nga tolina luguudo lwakuyitamu no ojja kugenda ku boda ekuba ekinya emotoka ebakube oba okyalina labour rights ng'oli mu lwaliro obanga ofudde so ebintu bino bikwatagana byonna tosobola kulyawula ku mbeera ey'ebyobufuzi ebyenfuna mu nsi twatandikidde ku byobutonde kati tuli ku byabufuzi ebintu byonna Katonda bwe yawanga ensi yagiwangira wamu teyagamba nti bino byabufuzi bino bya butonde bino bya leba bino bya bulamu bino bya kusoma no byonna biri wamu olina okuba oli mulamu olina okuba osomye olina okuba ng'ossa empewo ennungi olina okuba n'omukulembeze ategeera ate ayagaliza bano bwe tulina bategeera naye tebaagaliza basuubuzi beeyagaliza bokka ekinnuma ennyo Kayija ne Aaron kyekya minimum wage kuba mu nsi omutali musaala ogutandikirwako ono Kayija n'atuuka era ekinduza kyayogedde abakozi abali mu factory abakola mu factory ng'asasulwa mitwalo 9 omwezi wali ogenzeku embalala no simbalala mbalala wali ogenzeku embalala ogenda ejinja oba akawungeezi olaba abantu embeera gye balimu abava mu mafactory ako olowooza labour office asobola okubayamba olowooza taliyo mu kifo ekyo ne trade unions ozoogeddeko naye ng'ozoogerako mu byabufuzi ebyo by'okubuzaabuza trade unions nfu da ebibiina ebyo biriko nga biriko oxygen togamba ebirwanirira ebyali badde birina omulimu ogw'okulwanira abakozi naye tebibarwanirira kubanga biri captured biriko opted on government speech z'abamu ebibiina ebiriko bungi biriko nga constituency yakugenda mu parliament tebiri ku bakozi njagala kubeera parliament njagala kuyingira parliament ibawera ne issue zabe ku agenda ya parliament oziwulirayo walabyeko nga badiscussinga ku issue y'abakozi ddi minimum wage yitirawo yogerwako walabyeko kakatuvene ku kiki kye walabye parliament ya Anita Mongo kiki kye yakoledde abakozi kubanga bannayuganda tulina okuba serious tulina executive nga led by Museveni tulina ki kutuuka ku lujja lwa parliament tulina parliament bakube enzigi ne balyoka ne bagamba basasule bwe kikolebwa mu Uganda kati lwaki balinda strike kati olaba abasuubuzi ba strikinze ne bamitinga Museveni naye ba strikinze mu njira y'amagezi nga bagalako amaduuka kati omuntu agaddeko amaduuka tiyagasi tewali kyemukolera tewalina wotandikira n'abakozi kujjako nti abakozi ate abaye wansi bebagumunyu bebasinga okukosebwa bwe wabeerawo strike banga okugoba toze kale nkyatokomawo contract nti ojja kwerwanako kiwedde so nabo bategeera ekintu kya strike kigumu nnyo ku bantu abawansi omuntu akola emmere ya leero bw'aba nga tokoze kale bamuwa katine naye ajja kulyaki okitegeera so naffe tulina okutegeera nti si kyangu abantu bano kwekalakaasa oba okuwithdrawinga labour ate nga ye mu nsi ezikulaakulanye byebintu ebikola nnyo owulira nti health workers have withdrawn labour even in Kenya kati mugenda mu negotiations when did you last hear trade unions negotiating with investors for workers rights when ali ku Soul TV obaka busindike ku noti 7 noti emu mukaga noti 9 noti mukaga obaka bwa WhatsApp obaka bwa SMS tubulire golabanga embeera y'abakozi erina ekikyuka muko
olanga waliwo ekitambula waliwo ekigenda mu maaso mu kutereeza embeera y'abakozi ndowooza mbadde ekibuuzo nkifurezinze bulungi kankiddemu embeera y'abakozi mwe bakolera gwe gy'oli olaba nga yeeyagaza tubuulire Kaludi Kaija ndowooza eddakiika kozesa ntonotono nnyo onzike okusinziira ku Aaron Council Aaron byayogedde waliwo ekirala kyetusobola okukyusa mu kiseera kino kubanze ndabye nga muntadde ku kisenge bwe muŋŋambye nti gavumenti eno ng'ekyali mu buyinza nti tewali kigenda kukyuka kati nze nkole ekyawo edda wapiyalinga ng'agamba tugambye ekyewuunyisa fe twagende nga tukitegeera naye nga naawe okikola ki okiraba kati baga efirimu ya leero ya bagira security bagira ki safety owulira abasawo nga boogeraga nti ne bakusindika mulebo okujjanja okukola ku muntu nga gloves tewakola theme ya leero improving access to labor justice a prerequisite for increased productivity ye ya Uganda gambe ensi yonna ensi yonna eri nti eri ku focuses on ensuring safety and health at work in a changing climate. Okiraba nti olwokuba mu demonstration esinga zibadde wano zibadde zo olaba babuuse ku international dembe lyawo yes no ye tuita international yardstick kekigera mu fwana waffe si kikulu nze kasankuwadde omulimu oyita kuwadde headgear atakuwadde gondi takuwadde gambo obadde yagala wadde ne ku safety y'abakozi walaba abakazi agamba mbu tukwata mu kasasiro omuli abantu abazze aborted kids omuli ebisala n'enkwasaamu ngalo nombuza gwo osobola okukwatamu wawulira abasawo gira agamba zipipiye their language nabikunyonyola sina masiki sina ki nagaga bamugamba gukola ki kasomuli munakuwadde nalakale toli mukumpa musaala nalayira kukola nene ebikozesebwa sibirina bwowulira abantu abafiira mu birombe bafiira mu Africa nene ebirombe ne mu bazungu gyebiri kubanga bateekayo safety measure nebwa tujja kukola bweki era ojoleze katata okula firimu nga bakuyingiza ebirombe ebyabwe ng'ogira banga nyumba nga ttano nga nzimbeda ng'ekitegeeza bagizimye mu ngeri ndiki ne bagamba mbu abantu abafiira mu birombe bya bya gold wali emubende nebe tebikwana amawulire ne bakwata n'amawulire mmwe temubyogerako apro wali ogenze kwe Kasanda msinaba wali olabye ku gold mine enembiraba mu bifaananyi ne ku TV so we're talking about safety ndaba mikwesisi yes nali ngenze eyo wansi mikwesisi kakati babuuka fiimu eyo kubanga bamanyi tebalina bajogerako wano bulijjo nga badde bazipiikinga kati Kaija yachogeddeko don't think nti celebration ziri ku mukozi ate ziriko zino ziri ku padiye ipadiye mwe zino ziri ku kora speech ziri ku akaunda biriga just ticking box tewali ekiri mu era gwe yinda kugenda kuziwulira bulagenda kuga twebaza president no president okumwebaza si kibi olunaku lwaleero si lwakwebaza lwakubyogerako nga bwe biri kuba mu mwaka ludiwa olunaku olwo lumu olw'omukozi kale kabakwebaza ebisatu mwala naye olunaku olwo tuge bannange neddaano tufa kubanga we yatoka about a problem tugisolvinge kakane mulumana nga temubyogeddeeko bajja kuleetayo omukozi leero mboya ayogere omukozi oli ndiwa baleete Nancy kale Banansi bajja kubeerawo nga bakumba baite truck driver ajja kuwa speech nedda eyo lebadde abaka bakozi bajja kwogera tulina lebadde abaka bakozi bajja no eyo political elite amukebere anagenda okwogerawo yogera erinnya lye mbageramu okwogera ndibageramu okwogera kubanga naye tayagala kwogera kubanga amanyi agenda kwogera ebiri contrary n'abaki n'abakozi ne mubaka bwaba yogedde tekitegeeza nti omukozi tayogera
omugwanga lyonna tubulamu abakozi nga babiri kiza ogambe nti amateeka weegali mu bitabo mwegali mwengaba n'amateeka temusobola kuvaayo ne muwaba ne mugamba minimum wage yakugambye chief justice ali mu state house mbadde mbuuziza oli buso mukama kati temusobola tosobola kuwaba ne tugamba wabeerawo okuwaba naye ne civil society gye basooka kwonoona gavumenti eno okuwaba kuli kwesente okuwaba kulina okulinda emyaka so n'emisango mwerimu naye nga etwala obudde bwayo bagiyita okugatharinga dust ekitegeera omwaka omusango mu Uganda gutwala myaka ng'etaano okugwa bwemubanga mugenza omukujjura emyaka 10 kati system eyo eba eyamba omukozi owamere ya leero alinde emyaka 5 omusango kote esalemu obugabe egambye ekyokukola. So justice system is not working for the common man, including the worker, even worse for the one who is not working. Kale Sol TV koli program munyo kumacha Council Aaron Kiza mulwanizi w'eddembeera munamateeka tuline Harold Kayija munabyabufuzi mulwanirizi wadde munabyabufuzi kyemanyi kyekisooka ekyokubiri munabyanfuna ensonga zinateeka bazoogerako nze enfuna njogera ku ebyo by'obwenkanya owange mwita liberation economics. Kale good morning Mr. Apollo nze Steven Ekireka Bira omukozi akola nnyo Bira ali wadi wano gundi gogenda Sentema akola nnyo naye talina kyatereka kubanga ebyetaagisa bya beeyi n'akomeekereza ng'alinga atakoze mwebale kutukola ki kurutuukako. Kale nawe webale rutuukako owulidde kyayogedde ekyo okusevinga ndozo kyogeddeko wali enteekateeka yali ya gavumenti yeya omukozi okubanga omukozi sayina za mutera 15% ndowooza bwe babeera mu gavumenti 15 ye bamujjako 5 mukama wona akugireyo 10 yes naye abo bameka kubanze nze banteerayo nze yange erikiriya naye bameka abateba ani nkubuuziza abo genda okebere okebere amanya naga bagenda okwogera ogenda okebere bu kampuni bwabwe okyembu ne media ino okuba ne NSSF naye etteeka lya NSSF erya amendment eno ey'omwaka oguwedde ndowooza likiriza n'abakozi abali mu informal sector okusevinga ekyo kirala tebankona olunaku lwali Uganda buli alina baakozesa yali badde abasevinga kubanga nabo bantu bagenda fuko retirement temanyi nti oba wakolera gavumenti wakola ki enoonya mukozi nti kubisi ekyatezawo sente kyentegeeza nti kino tekikyali ku bakozi nga abali mu fomo ne informal sector oli wako olina abakozi olina ka company ko olina factory olina abakozi osobola obaterekera sente genda obuuze abo bogenda okulaba bagenda okwogera. Kale tukyafuna obubaka bw'abatuuliza n'abatulaba agambye atya nti good morning Apollo, really we Ugandans who work in factories or companies are suffering because you can work from 7 to 7 p.m. 7 a.m. to 7 p.m. when you are paid 10k to 5k olunaku ndowooza because of no salary wage and ategeeza minimum wage. And it is the problem with our government. I am Sabit Eric in Mutungo Bina. Toyanza nyo Sabit Eric ndoza choyogedde cho kitufu ddala abakozi ba wano bo bakola ng'obulogoyi. Good morning. Hope you all fine. Maureen Mulangira called yesterday and asked me okay ayogera ku file eri mukesiye sibitegedde a message yandibanga si teri ku bino bye twogerako. Tweyanzeege abalabya Soul TV tugenda maso n'okufuna obubaka bw'abatulaba ku lunaku nga luno abakozi banaffe abakozi Kayija tugambye olunaku lwaffe lumu lwokka mu mwaka mulamba ekitegeeza nti tuteekwa kubaako kye twogera ku lunaku. Prince Apollo aganga nze pastor tulina masiko nze ndowooza omukozi atwalibwe ng'omugaso ennyo kubanga bayita mu bingi ekyo bwekyandibadde omukozi ayanditwaliddwa ng'omugaso. Amannya gange nze Byamungu Amos okuva Ntungamo nze ndowooza nti si mu Uganda wokka okujjako nga omusumba bwayo tusomesa okwekolera ne tusevinga akatono ketufuna
naffe ne tubaako okay bwetyo ensi bwe yakula mwebale tuweereza ate ng'agamba nti n'awalala bwe bityo bwe bibeera andi nedda akubuuze nga wa nedda akubulire nga wa si kyawano mu Uganda mugambye akubulire nga wa kale tuulabye obubaka Amosi n'abalala bonna ndowooza katunzike obubaka tujja kuba tubusoma eddakaawo naye Kayija simanyi. Good morning Mr. Apollo, ekyamazima minimum wage is the only solution, naye ekyewunyisa n'ababaka betuyita abaffe aba opposition tewali akyogerako mu parliament mu Charles from Mutundwe Kabawo zone n'abamu ba FDC gyebali abakozi balina ababaka aba batano ng'ekyabatwala si kwogera ku birala kwogera ku ebyo soko banje aina primary role olyoka obanje ogambe aina secondary role omukozi yagenda ku kadi y'abakozi kubanga akati opposition aina ambe okwogera ate kuona ataina na mulimu emyaka 5 kubanga yo oli owabakozi tayogera batalina mirimu yayogera balina ki mirimu naye akali no opposition araina okulaba nga nabano yaba pushing bakoleki opposition issues bas raises simanyo bagoberera oyerabe katagobera naye zasinza okunkwatako yoli alowooza mu nsi endala yo enaku zino badde nyugane bannanga bali ne Kenya badde bekalakasa bakubeti ya gas n'embuku yo enaku zino badde njogane banna Uganda bali ebweru nembagamba ekyaleetera ensi za Africa n'endala okufuna independence be bannansi baazo abaagera ne beetaba mu World War II bwe baavaayo ne bamanya lwaki bano balwana ne bamanya obutali bwenkanya ne bamanya okwagala ensi yaabwe ezo issues zonna ensonga zonna ezaali ezokola ki ezaali otawula World War II kakati bwe badda wano bategeeza bannaabwe ti abasajja bali balwanirira kino ate naffe weekiri badde balwanirira kino naffe weekiri ne bagamba olina muge nti kwatayo ka video obere mu ddwaliro eddungi Brussels okatutere ku TikTok okatere ku Facebook genda otulage essomero eddungi nga ekibi abali ebweru bajja nabe Uganda baagala kunyumya byano ng'ate bo tebabimanyi ffe tubuulire ebiri eri oli apime ategeereka ekitegeeza ffe ebintu byatusala kati waliwo abalowooza mu embeera gye tulimu mbu yesingayo bulungi beera munendala bwete bweri bw'oba olowooza mu nsi endala bwe gye ziri lwaki abalwala tubadduse eri lwaki ayagala okusomesa omwana wo bulungi amudduse eri lwaki ayagala omulimu nga gwa wansi amudduse eri maidi wamutwala e Saudi afuna akakadde wano ba maidi bameka abafuna emitwalo 2 eri afuna kaki kakadde nga kuliko ne transport weya ticket amutwala okumuzza kakati ekibajegeeza mu erigwa omulimu gw'olwalanga ogwa wansi ogwa maidi oli n'omuntu transport atambulira mu nnyonyi bamutwala mu ddwaliro bamuwa kakadde abakuŋŋaanya amagi abakola mu zikonveya bazimbye ebizimbe wano ng'oli akola mu supermarket e Bulaaya nga tabbye fe wano olina okusobola okubba ebintu bya mukamaawo osevinga obyeko kyokola so nti naga nti abava ebweru bwe mujja wano munyumye bye mulabye munyumye enguudo munyumye amalwaliro munyumye embeera yonna buli omu agiteke naye kati oyo munnaffe kyaliko Kyagulanyi Sentamu in Jinja on radio talk show said he cannot guarantee Ugandans that he can change the country anytime. I am not President Museveni, but I don't support minimum wage because the least paid according to minimum wage will not employ another person. Kayija, how many people do you employ? Let those guests tell us what qualifies a person to be an investor. Representatives of workers are going to talk. When are they Mbuza? Let those tell us who, when do they go to parliament to make laws like MPs? The lawyer is also a politician in disguise. Kaziba Moses yendowoza yo era nsomenga bweri. Kaziba. Good morning Apollo. Let them also increase the salary of police and prison, not the army alone. This is Norbert from Machindi. Agamba nti abasirikale nabo bongeze ku musaala naye twakirabye mu mawulire nga basazeewo okubongera ku misaala ndowooza abakwata mundu kiba kizaama amaanyi. Erebala is supposed to be respected and always the boss to reward him or her for every good work he did or done, like keep increasing the salary or wage. Mu companies mugundi ezimu settings ezimu bw'okola emyaka bwegiti olina okuva ku ddaala erimu ogende ku ddaala eddala
simanyi oba kiri kitya no actually nze nali ntunuulira ne omusala gwe yongereko olwa inflation n'ebirala nali ntunuulira appointment ya taata wange taata wange yatandika okukola mu mwaka gwa 73 ng'akola mu cooperative bank kuba yali wa cooperative movement naye amwapo ne bamugamba tukuwadde omusaala gwo okusinziira ku mbeera y'ebyenfuna eriwo kati ne bamugamba ne buli mwaka gujja kulinnyanga ebitundu ki 3 ekitegeeza be ebiseera nga tebeetaaga na kusaba kuleekaana kubongeza musaala omusaala gwajjanga kukola ki gwajjanga oyoge olage nti omukozi teweetaaga kubeera bosi weetaaga kuweebwa kiti bakuwe bye weetaaga kuba bosi mulala bosi mulala naye gwe bakuwe ebikugwanidde mu rights zo oli annumye oli simayani kaziba kumanya kuwandika luzungu nebide bimususa okola ki okutegeera yeetaaga abiwulirize waliwo endowooza nga naawe ogirabanga ddala kale good morning Apollo. It's too much in the construction and manufacturing companies. You can find a company when Indians are given housing, health insurance and transport, but the Ugandans working with them or even better than them earning only 10,000 per day without any allowance. How much is rent, transport, health, food, family? People are not okay. Banange toyanzege message tuzifunye naye olwakadde Aaron tuvaawo tutya wano owamagezi ki? How can we change this? How can omukozi mu Uganda asobola otya embeera y'okweyongerako okulongooka owamagezi ki? yesomese agezeko okwesomesa atuninge nga station ng'eno byeboogera amanyi obugabe bwe obugabe abatuuliriza Aaron bwategeeza obugabe ategeeza rights yes genda maaso ze ategeere n'engeri gy'asobola okuzirealizingamu agezeeko afube akwere kyakola ekisoboka mulimu ebitasoboka naye mulimu n'ebisoboka akolese amaanyi yesomese ate working hard kubanga n'abakozi nabo balina obuvunaanyizibwa mu ddakiika emu simanyi oba osobola balagirira gye basobola okuddukira waliwo abakozi abatasasulwa misaala waliyo gye bayita industrial courts zikola tezikola tebagenda tebanatuuka ku industrial court office esinga okuyamba abakozi ya labor offices buli ku district kuliko labor office bwekiyita ku labor officer ogenda mu industrial court kyemanyi ekyali emu Kampala Ntinda kati awo bwobanga bwolina okuddukira eddembe lyo ng'olaba nga lirinyiriddwa oli mukozi omukozi labor officer in fact mu Kampala ne buli division balina akawaaki so gibuuze weeri oginoonye oteekeyo mu buwandiike ababawoyo bajja kuyita boss wo naye yeewozeko kati labor officer for me order or recommendation. Kale akadde katuweddeko ekigambo kimu Kayija kyokka tusiibule. Kanso nga yagambye nti ensi eringa system buli kimu gundi omutima egono nti ebintu byonna byonna gwe byoyagala bino tubiparking tukino kikole ate kyekyafekitinga kiri kusinga nja kuddamu kwoyo abadde agamba minimum wage kigambo kimuba yes minimum wage sikulu minimum wage kikulu sente zitandikirwako buli omuntu akona sente zitandikirwako naye ku zero kyovolaba wano mu Uganda kyangu nnyo okukola emyezi 8 nga tebakola ki nga tebakusasula oyo nagamba mbu endagaano si kintu kikulu contract kintu kikulu buli omu nakkiriza obutawa kitiibwa nga mukkiriza abakulembera kyabagamba nti investor ekireta investor kujja tufune ki omulimu naye nga si mirimu gya kusaaga naye bw'abanga investors ze nga tetuli mu kufuna mirimu ng'abakola bakolera bwereere then asigaddeyo abaasiga kale bwe binaabanga biganye noonyako Aaron Kiiza ajja kwongera okukuwa bulamu butya buno bitambuza nga eddembe lyolowooza nti ng'olowoozezza nti lirinyiddwako katubaagaliza olunaku olungi abakozi bonna gye muli Salt Media mbaagalizza olunaku olungi olw'abakozi ffe tukola tuteekwa kukola tuteekwa kusigala nga tukola mu mbeera yonna tuddemu tusinkane olundi